baga mambo teba neda baga ya manigo ufikira bama nyo enara emu sima bama nyo bama nyo bama nyo kisaka ipire wachiseta mkugandi bama nyo wakaza wa maduka ba president yogela mazima mkama bafa kusente balisiba balisiba ntu babi ya mfuzi terimu chibina chirimu magezi politikali nebafuna basajia mivule ufikira nebamu senzo rutiwe bati it is a final channel being the no basajia basajia michi penge basajia michion basajia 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 walunde mwani walundo vomiu bajo na wasa kankuwa katambikan aga mambu teba neda bama ya manigo ufikira bama nyo enara emu sima bama nyo bama nyo bama nyo bama nyo bama nyo kisaka ipire wachiseta mkugandi bama nyo wakaza wa maduka ba president yogela mazima mkama bafa kusente balisiba balisiba ntu babi ya mfuzi terimu chibina chirimu magezi politikali nebafuna basajia mivule ufikira nebamu senzo rutiwe bati bano tubali mu politics bali mukulya buli sente nategeza buli muye fako mu Uganda bali mu vrela bako yisa bwe bati bali mukulya buli sente akati ne banzi jako akati awalala waluwe bali ne bakati a basaje mivule tumuteke ku list tumuteke ku list e yaba ntabagenda kunonyeza mayi mu 7 ya karuru mu east ngo musomesa kafuru aha mu Buganda ne eastern Uganda ne mu ne mbali okegira mu Bugisu bala mu barugahari na agabe linyali angibali jeko mubuze full figure na fachi mutima mubi bala mye muntu akuwa milioni 5 na akuwa milioni 5 na akutila dhiri ya milioni 3 teleza kamera nchogeri bala mye kakensa na yero achi baganda beba complaining lwachi tewali wogwanga dalaliko lwachi abachodi teba complaining lwachi abalango teba complaining lwachi bo baganda baloza ntimaina kufuna byabwerere abana abo basajja bakulu mubagambe banange mu yigokola muve mu kwagala ebyobwerere kati ani ayinza omuwa milioni 2 mbu agenda kola campaign milioni 2 nga zaki tinamwemeseza milioni 2 milioni 2 nga ayagala zaki ani agenda zimuwa ndabo si kyabaddamu umanyi olaba omuntu ng'olaba afeiri nze omuleka bulesa omuntu n'atunuliza mbu nabyazijja ku listi buza full figure ye malaika yababulira ebitufu kyazijja ku listi nga bandeseko listi ya Kiwanda nzenze Kiwanda Kiwanda muganda munero akita mugamba ukiraba so tebali serious asobola kula milioni 5 oyongereko 3 ofune milioni 8 ogenda ogulente gwakola milioni 5 gwenoroza nti akwagala nnyo mukwano gu naye ngeri emabega ali ku dili ya milioni 6 jata oye baram ye nkola ya government ye ni yale kakati awalala full figure yabada tadewe linya lyange baram nali jao ngafaki mutima gwe mubi omwagalira mukazi bela mu mutima gwe mubi njide mochulire bela mu mutima gwe mubi nali manyiza muwala nabo wala ni ochegera ne bankubira simu nti jangu wano olabenga tosange obalamu erinyo tuitandeko na tugama mpulijeko nenga sikai na bisere bikatonda yampa tujja kunsinga tuli bwerere tudayunga tuli bwerere kitwali ta kintu kunsi tuli kye tugenda kujamu katonda ya wa katonda ya jawo obasize funye alla ngaba sirabu bagamba anate kila kile kile bila president usobo bonje okay gira so kati siwa NRM ne NRM tenjagala tobola bane kiwande linya langi yalijjako bala mmulide yagambye eta manyi lwachi baganda boka bebabera okusabiriza amawanga amalala ngate gali nabuzibu abaganda kimenya muko ku mutima na abaganda ndoza twafuuka balombi oba bannaffe batufuula abalombi bala mu mutuufu ogenda n'otunula full figure isima bajjo basajja mivule n'olaba abantu bebekulu big eye otunulira sectioni nga mu butuufu abamu banyize mu comments ezo nga bagamba bala mu amanyira abaganda naye nedda katutunulira listi yaba useful idiots eriko omusajja omuganda abasajja mivule musajja mukulu eriko bajjo eriko abitex okay abitex ya omu aswaza omanyira yafuuka muganda eriko babuchamani eriko bakusasira babebe kulu section iyo nogirabanga yabaganda bale mwokola abaganda bale mu okukola ne badda either mukulwanyisa baganda bannaabwe
ne badda mukulombo bulombi okuli obukunkumuka tedi kamenya mu mutima naye katubyogereko ndoza yetu byogerako tusobola okwetereza bannaye manya baganda banji nyo ku final chano noyo musajjo no byayogedde ndoza twetaga yo muntu abagambe mulebi kate mutegera ndi abaganda wadda atera abaganda basabiriza na yata asa ininga na wawako balamu ya ashibaga kato sabu gwanga cheri chasinzo okulomba era baganda gwanga cheri chasinzo obubi era baganda gwanga cheri chasinze oku ebintu byonna byatutabuka kodda kandidati ki ali ku katumba oye wadateri akale tuinayo Bobi Wine analisti na baganda abamu naye omusajja wagamba nti tamanyi lwaki baganda mubutufu nawe otunulamu nulabira ddala nga lisiti ya baganda yesinga okubeera nga esabiriza kambirekaawo nakanguubi kusaasira sali Kasolo Big Eye, Kalifa yani, Mochivi Sadati, King Michael bae mutawe bichi, kwe gamba, listo jitunulia, Mainja, Sebale, Freddy Sebale, okay. Listo edo labi la dalanga bagando kujia koku romba, te waina che bayongera kugwanga lino, balomba bulombi. Tuesi mienyo. Temujja kwesima nga muli we mutyo omuntu ejjo kwesima ye muntu yekage nokukiriza agenda akole yetere akasente mu nsawo nga taina gwe yeguya banna yeteriyo kintu kiwa mirembe nga kumanya mbu no buli kyolina toina gwe wakisabira tasobola kikujjapo awo embeera baganda bannange mwizolowoza nero si muganda nero muganda naye nange mpulira bubi nga ntandika okuyita omuntu nti anko balamu anko wangu owaawa wawuliranga omuntu eyesiriwaza nti mama Lumumba anko balamu omanyirangawo talina nnyo kyamakulu kyamukolera naye ateekawo ka relationship aka anko ne mama yefuule mbu ayina kyakola oba akusembezi omuntu nze wengende wa balamu mugamba Mr. Balam this and this I want to be paid this is my offer this is what I can work for Neka stolira, Uncle Balamu, Mama Lumumba mugambo, woya gana kubile campaign in sasura zino, obato ya gana lekayo. Na yota nika, Mama Lumumba, omanyira angawo, oyaba mulombi, aze kulonda kumukumuka te waicho wa magezi chage, nanakuwa. Ila katibie muna wasaji ya wakulu. Omusaji ya ina shoku TV, ya ina shoku radio, ya liye kuzesa, umusara, dawaje ya gwera, mkola butambi wachisiru, kati atulawo kaye nolaba katugambe nti ono bajjo ono basajja mivule kave ko story eno kanyiveko gwe ninje kagere nsonyiwa naye omusajja oli wagambye lwaki baganda nange nenda lwaki baganda It is the final channel being there no I'm out Yeah. Andi, navayo mchalo. Yes, the sida mchalo. No, navayo mchalo. Never color dance, sida mchalo. No, don't say susa ODD. Biyonsa baby dalambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi. Siri na tambo zebi kere. Sile queen ne wange doja. Zokuda mchalo na Ghana. Ghana. Engeri jo meke ta sende. Onon kube chituli munsawo. Okira kempoza. Bulichenko lo yaka lo musolo. Rachi. Wafunye na malala. Batali na sende dadia donati. Watisapo ngovieko. Facebook kuto yaka lambeko. Yoka wenku wako. Kumako bato yaka landieko. Olimuzibu nyo, tukola na yo ya kalorie nyo Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi nduya na nyo Ogutete igwa yero, gota vamo go guanta manyo Sile kwini olimba nyo, nimbi temia kukula vinyo Mubutufu gukoye, buminkiri zana yontuse Kukumo mwongu kirali da mchalo, na yembuse Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no Navayo mchalo, nebo ekolo genzo sida mchalo, no Donsa suza ODD, vyonsa baby dalambikuwa
Yes, mobile romanes ya taxi, siri na gambo zebigere. Wabula ndavye, si le queen is on damye. On sasuza buli timo, on sasuza TV, on sasuza yakana amazi. On adela na kusasuza bulamu, echinto chonga chivulamu. Wafu no molala achivemu, guo chito chivemu. Chivemu, chivemu. Baga ambatoli na waka, ochusa chuse miaka. Si le queen oli muka, neva kuvendulu kwe totere muka. Mutimo gumienyo, irankula bato chanfako. Otade molu seko nyunyu ntanko genzi gwewo. Katitu sulira na maluma, maluma. Habana cheche chivaruma, maluma. Neboda mbuka chivaruwa uobakwe. Echoto chikuruma. Nekezo kameza mwana, chokobo za kuduka batu wanja. Mwana ujaka lakunzi za mchalo kwe. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo. No, navayo mchalo, nebo ekolo kenzo sida mchalo. No, donsa susa OTT, vionsa bevira lambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi, siri na gambo zebigere. Sile queen ne wange doja, doja. Zokuda mchalo na gana, gana. Engeri jome keta sende, onon kube chituli munsawo. Okira kempoza, bulichenko lo yagalo musolo. Rachi, wafunye na malala, batali na sende taja donati. Watisapo ngovieko, Facebook kuto yagala mbeko. Joka wenku wako, kumako bato yagala ndieko. Oli muzibu nyo, nyo. Tukola na yo ya kalorie nyo. Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya na nyo. Ogutete igwa yero, gota famu ogo gwanda manyo. Sile queen olimba nyo, nimbi demia kunkula vinyo. Mubutufu gukoye, uminkiriza na yontuse. Kubo mwafu girali da mchalo, na yembuse. Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no. Navayo mchalo, nebo ekolo kenzo sida mchalo, no. Donsa susa OTT, vionsa bevira lambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi, siri na gambo zebigere. Zanelo nkulukuta, nzemo kofu male nkalamata. Kanombaida we sendanu siye yakakoze.